ndowooza lwaki oluvannyuma lw'okwogera kwonna n'okusaba nti bali mu financing agriculture buuza lwaki tekikolwa, waliwo ensonga eri intended? Mbuuza bubuuza. Kakati eno program bagiyita namwatulira. Ekisookera ddala nze njagadde kukulaga n'okuddamu ganange kyamundu kyabadde yeebuuza. Waliwo ebintu nga strategically baabiteekawo bibeere bwe bityo. Abantu balina engeri ez'enjawulo ze balabamu ebintu n'okufugamu eggwanga oba okukulemberamu. Abamu bagamba nti omwavu afugika mangu oba onaakola ki. Kati ate ng'eyo nkola y'abano gy'otayinza kubuusabuusa. Juzi bammemba ba paalamenti baagenda akakiiko akabuuliriza ne kagenda ba pulezidenti okutuuka eri nga batandika kwanjula bizibu. Munnaaye mu kampeyini ekyangwako kyali bwekiti, munnaage kaakati n'abaana bakyaganya okuddayo, munnaage ati ate buno obuseere bwe bambaddewo omwezi n'enziruka mbadde n'amabanja ga bukadde bina kweganga bye balimu. Kaakati kimukolera ye okukuuma ng'oli mwavu tolina kyolina, kati yaawo abeera akuyina.